Omutendera gwa final ogw'empaka z'ebika Baganda ez'omwaka guno gukomekkezeddwa nga ttiimu nnya ziyiseemu okuzannya omutendera oguddako okulemberebwa akamalirizo. Bazzukulu ba Mugema Bedira Nkima kye kimu ku bika ebiyiseemu nga bawandudde mu bazzukulu ba Kisula Bedira Ngonge abawangula empaka zino omwaka oguwedde. Enkima omupiira guno egwangudde mu makodi okusimukana penalty ku ggoolo 5-4 oluvannyuma lw'eddakiika 9 okuggwa amaliri ggoolo emu ku emu. Tuli basanyufu nnyo olw'okuwangula omupiira ogwaleero. Nga bwe tuzze tubategeeza, enkima yo ewangula engabo z'ebyafaayo era eyo n'ey'omwaka guno tugyetaaga. Kati defending champion twadde tumwekakasa nti tujja mukuba. Ekika ekyakiyiseemu kyekyempindi okutuwa ku kino bakubyengeye mu mupiira oguzannyira ku kisaawe kya Mutesa Memorial Stadium ewankulukuku. Empindi omupiira guno naye gwangudde mu makodi okusimukana penalty ku ggoolo 7-6. Obuwanguzi nja kusooka okwebaza abalenzi okuba nga tukoledde wamu okuva ku ddakiika eyasoose mpaka kwesembyeyo. Ne tuba nga tusobodde okuteeba penalty zaffe. Twolekedde semifinal era gye tutunuulidde tetuyinza gamba final nga tunamaliriza ki semifinal. Naye nga nkubiriza bonna bazzukulu aba Buganda mwenna tujje tuwagire mpiira gy'ebika. Bazzukulu ba Nsamba Bedira Ngabi Nsamba kye kika ekyokusatu ekiyiseemu nga kino kiwanuddemu emmamba Kakoboza. Engabi nayo omupiira guno egwanguidde mu kakodyo awokusimukana penalty ggoolo 4-2 oluvannyuma lw'eddakiika 9 okuggwa amaliri ggoolo emu ku emu. Ekika ekyokuna ky'omutima omusajji nga kiwanuddemu embogo ggoolo emu ku bwereere. Kati okwogera kukomye, bw'oba omanyi nti oli muzzukulu wange Nakirembeka, kwata mukawaliggo, kwata mukawaliggo, kwata mukawaliggo owereze omuwanika. Kati we tutuuse wavaawo mpitewo, tuyitawo naki na Nsimbi. Omutendera ogukulemberwa akamalirizo kugenda kuzannyibwa ku Sande eno.